Akasaanyi kano akasooka okulabwako mu disitulikiti z'e Kasese, Kayunga ne Bukedeya mu July w'omwaka oguwedde kasaasaanidde disitulikiti eziwera ddala 5-4 okusinziira ku bakugu mu minisitule y'ebyobulimi. Olunaku lw'eggulo gavumenti yalangiridde enteekateeka y'okulwanyisa akasaanyi kano era nga yaakumalawo obuwumbi buna n'ekitundu. Gavumenti etaddewo biliyoni 4 n'ekitundu okuyambako okuyamba ku balimi. Mu nteekateeka eno minisita w'ebyobulimi aliko n'eddagala lyeyanjudde ng'agamba linoonyerezeddwako era nga lisobola okutta akasaanyi akeefuddemu mu kulya ebirime. Obuzibu bwonna bwe tulina obusinga buli ku nsonga y'akasaanyi nga kato na wano nga kakuze. Bajja kukozesa strike, bajja kukozesa rocket, bajja kukozesa heat cell. Olwaleero eddagala lino lituuse Luweero, emu ku disitulikiti ezisinze okukosebwa. Olw'okuba nti nga banagambye nti nafunye administration nafunye litres 40 mu ya Luweero district nga tugenda okugaba ku sub counties 10 ne town council 3 13 zonna wamu. Sarah Nambirwa akulira ebyobulimi mu disitulikiti eno abukereza nkokola okusomesa abalimisa abagenda okuyamba abalimi okukozesa eddagala lino. Eddagala lino lirina engeri gye tulikozesaamu. Galinga makerenda. Omukozi waalyo akugamba kozesa miru 3 ate gwe togamba nti akawuka kaagaana dda nze ngenda kuteekamu 5 ojja kuba okosa ekirime. Tukitegedde nti eddagala lino lirina okukozesebwa n'obwegendereza olw'obulabe bwe bulina eri obulamu bw'omuntu ssaako n'obutonde. Bw'oba ogenda okufuuyira omulimi twagala ku nnyindo oteekeko kino oleme kussamu kaguli, ku maaso teekako zino gogozi. Bw'otunula mu ddagala lino litta amaaso. Ku mutwe kuno teekako elementi eno n'ekirala kye mbadde mbagamba ze zino gloves. Bw'oba okwata eddagala lino olina okulikwata ng'olina gloves ate n'ekirala bw'ogenda okwambala kino ki ovulo kyambale sigale bweru nambala gambuts awo ojja kuba ng'omulimi weekuumye bulungi. Abalimi bangi mu kitundu kino eky'okufuna eddagala eritta akasaanyi baakisanyukidde. Wabula Muhammad Wabiriga akulira Operation Wealth Creation e Luweero agambe eddagala eryabaweereddwa lya kubalaga kyakkola olwo bo bagula eryabwe. Kyovudola nti nno baagituwadde tugireete buli sabu kawonte ngigabye naye nga batuwadde kitono siga nti baba atuwadde nyiti buli mulimi ajja kukola ki ajja kufuna era kyovudola nti tuli wano ne mulimisa wa disitulikiti. Ngaffe abalimi b'e Kakabala abasangibwa mu butuntumula mbadde nsaba gavumenti eddagala lino lyatongoza mu kampuni 3 eddagala eryo lituweere bwereere kubanga abalimi tetulina ssente n'enjali tuli bubi. Eddagala lino gavumenti lye yalaza abalimi nti lye limu ku eryo lye bateekeddwa okukozesa okwanganga akawuka aka fall armyworm. Ekyupa ky'eddagala lino kigula 300,000. Kino nno kiresa abalimi nga beewuunaganya wa gye bagenda okujja ensimbi okwanganga akawuka kano ku buseere bw'eddagala lino. Ssente ezo nnyingi ne mukyalo waliwo abalimi abalala batanakufuira amasamba gaweddo si lwakuba tebaagala naye eddagala tebazirina. Mbadde nsaba gavumenti etuyambe ebeeko kessaayo mu kampuni ezo naffe tufune obuyambi emmere enjala egenda kututta. Carlton Scovia, Nakamya, NTV.